Leta sente za. Leta ifananye. Leta ifananye. Lwacha bakasuwa bifananyi byabwe damo sika mukwano siko yaganambwa simanyina lwaki nakweyimirira lwaki ntula lwaki tosusabe ku bifananyi by'abakazi lwaki towala ebifananyi by'abakazi nawe twogere
Fini. Owa bifaananyi yuno. Abirase. Ate atuyitako buyisi. Basaba ngo tuyitako bifaananyi byaffe. Mujeba. Kaina ojeba. Muli mutya. Ebifaananyi biriwo. Wabula kyakyo yaka. Ebifaananyi biriwo. Ebifaananyi kimanyi agenda bbiri. Agenda bbiri. Kuva mwamba wano tannaleeta bifaananyi byaffe. Naye musajja. Nange kyekyo yaneewuunya. Era kineewuunyisiza baba teyabiyizi. Negwe musajja otegeera bulungi. Ntegeera nnyo. Muzeeyi tuwa ebifaananyi byaffe. Temubeera nakukankana. Ba ssente zange wa. Wali kiri beki. Leta ssente zange. Ebifaananyi yadde agambye akeere. Teyazze. Ebifaananyi alina okubireeta. Leta ebifaananyi byaffe. Mukazi tongwa mulaba. Wagamba otya? Kiri bekiti. Nze badde manyi yabireese no. Nakugamba negabangeramu ebifaananyi byaffe. Tekineewunyisa lwaki yabireese. Nyine ayitawo buyisi atuyitako age. Abantu balina empisa embi. Mukazi togeza n'onkoolako. Kalino ebyo biveeko byomubuuza. Tuwe ssente zaffe. Tokwata kwotyo. Leta ssente zaffe. Ate ekyokutte Leta ssente zaffe. awo mba Leta ebifaananyi. mundepinga. Leta ebifaananyi. Mundepinga amuleke. Amuleke. Musajja webakiriza musajja. Olaba bwendi. Obadde. Olaba bwendi musajja. Olaba nkoze musajja. Omanyi nga badde bandepinze ku lulwo. Badde bantuse. Nani akulepinga nawe? Bakazi bawulira embulago bali banzise. Osiri wala busiri wazi. Oli awe bakizo nyinga waluto. Wena wangala bwangazi. Lwaki abakazi waba bifaananyi byabwe? Lwaki abakazi waba bifaananyi byabwe? Ddamu! Sika mukwano. Sikoyagala mbwa. Simanyi na lwaki nakweyimirira. Lwaki ntuula. Lwaki tosasula bifaananyi by'abakazi. Lwaki towala bifaananyi by'abakazi? Tuula naawe twogere. Nalyawo busendezo. Wenoli awo tuutidde olinganga emboodo olimbwa gwe. Wali ebifaananyi byabwe. Onvuma. Kyakwongera. Saagala basiru. Saagala mboodoli. Saagala gasiya. Situka tugende. Abakazi bawa ebifaananyi byabwe basitya ekyo. Ngera kusambaasamba mbwa gwe. Kyamukisa mulungi. Bw'oba oyagala mulimu gwa bifaananyi guvaamu. Tugende wali mpangisa ekizindaalo. Ogende ng'olangirira. Tumanye abo ne bassebo. Nvudde ku mulimu gw'ebifaananyi. Bakutte lumu nkuwona embwa gwe. Oyagala nfe. Ofe. Kati ze balasifudde. Baba ekinsumbu okimanyi. Sikimanyi. Ndi mukwano. Kyasama oli mu mukwano kati okola ki? Ekintu kyo kyasaamirira ng'akagege akakalu. Aba toleekaana nnyo. Ekyakankere gy'ossa ebifaananyi by'abakazi. Ekyo nakyo kiggwe. Lwaki weesiriwaza? Ngenda kukeera mbyozese. Weefuula wakabi, weefuula nakani, asimanyi okungubagira mukazi. Wano bantwala ku kawoteeri ne tunuulira omukazi n'atajja. Kati okyaleko ekibubalo. Ogenda kunzitisiza bwereere. Baba, enkya ngenda kukeera njozesa ebifaananyi. Keera yozesa ebifaananyi by'abakazi oyo wawe. Kitegeeza bano bagadde okunzitira. N'abalala bangi abakyabangi. N'olowooza omukazi yali ali. Omukazi aba yabula. Genda okole emirimu gyo nga bwe walinga ogikola luli. Ba mu kwesiriwaza. Ekale ngenda kukeera mbyozesa ebifaananyi byabwe. Kale nyawo
Ansonyiwa okusumbuwa maama. Ninako omuntu gwe mbuuza. Muwala mumpimpi bw'ati si mumpi nnyo naye mweru. Bamuyita Shina. Yangaye nti bw'otuuka mu kalongooti wano w'omubuuliza wonna bamumanyi. Shina nga simutegeera. Yangambye bw'otuuka wano siina mutawaana gy'ali. Nyamba baba omanyi nyamba. Wayanga kasizza nti wano kalongooti wonna w'obuuliza bamumanyi. So siina mutawaana. Tegeera Shina mpakukirira nteyo wanseeyo. Wansi eno Ayinza okuba ali eyo wansi. ennyabo neeyanziza nnyo ennyabo. Naye era oba omulabyeko omuntu amufaanana omugamba nti wabaddewo kameramaani ng'amunoonya. Kale ssebo. Omanyi omulimu gwange nkuba bifaananyi ennyabo. Kale ssebo. Nawe wonooba onjagadde kale ennyabo. Kantuukeyo okondabe. Abeno Waje ssebo. kodi nnyabo. Tayinza okulaba ssebo. Kale nnyabo. Obadde oyagala bintu awo ku dduuka? Anedda maama mbadde njagala ggwe wennyini ennyabo. Anzigye ssebo. Ssebo karibu wano. Kale nnyabo. Eradde ssebo. Eradde nnyabo. Osibye tanno ssebo. Bulungi nnyabo. Sibye tanno nnyabo. Bulungi ssebo. Mugyebaleku. Mpola mpola. Wanje ssebo. Nina omuntu gwe nnoonya. Ye ssebo. Yandagirira nti bwe ntuuka ku mulongooti awo ekikuba ekisooka ekyambuka kyenkwata. Ye ssebo. Naye we mubuuliza wonna bamumanyi. Era muwala muto. Omuwala oyo teyakubulira ku linnya lye. Amannya ge yagaŋŋamba. Bamuyita Shina. Bamuyita Shina? Ennyabo. Nga sina Shina gulimanyi. Naye ate we yandagirira ndaba nga atabuze kubanga bwe mba ntuuse wano buli we mubuuliza bamumanyi. Omulabye mu bbanga ki? Ansembyeyo okubaako naye wiiki ewedde. Naye twayawukana nga tali mu mbeera nnungi. Nga mugonvugonvu, lyawulira oluweweewo. Kati simanyi oba yalwalira ddala oba kiki. Sina Shina gwe mmanyi. Alabika yakulagirira wakyama. Wano we yandagirira. Kuba olaba kuno omazeeko ebbanga. Ennyabo. Naye sina muntu gwe mmanyi gwe bayita Shina. Ennyabo. Ssebo. Naye nga simunoonya mu bubi. Mukwano gwange. Abawala baba yayinza n'okuba nga yakulimba nga yakulagira mu kifo kikyamu. Nedda maama, oli mukwano gwange. Teyakuwa ku namba ye y'essimu. Namba teyagimpa. Naye yatesobola kuba muyaaye. Ate ayinza kuba nga yandagirira wakyamu. Nedda ssebo. Mpozi weeyongereyo eri ku mutala gw'eri waggulu ayinza okuba nga gy'ali naye kuno ku kitundu. Tutabana na kubuuza tekuli muwala gwe bayita Shina. Kale. Kankomewo nnyo.
Sim. Wano waliwo ekitali kituufu. Sijja kwetuulako. Shami? Wangi? Kuuma awaka abakasitoma we bajja ku dduuka baguze wulidde? Kale kanzije. Mama, nina mukwano gwange gwe mbuuzaako. Yambagirira